Mukama mulungi twebaza Katonda kubanga asaanidde ekitiibwa, asaanidde obuyinza. Omwoyo omutukuvu tukwebaza kubanga oli, tukwebaza kubanga ozze oli wakati waffe. Omwoyo omutukuvu, amatendo, ekisa eky'omwoyo omutukuvu okubeerawo okwo Mukama. Twebaza kubanga weekuli wano Mukama. Tuzze gy'oli olunaku olwaleero, twagala okusinza, twagala okutendereza Mukama, twagala okuwa ekitiibwa. Omwoyo omutukuvu, sinza ku Mukama ow'oluganda, sinza ku Mukama, sinza ku Mukama kubanga waali wano. Mwoyo omutukuvu wooli, mwoyo omutukuvu osaanidde, mwoyo omutukuvu wooli, wabeerawo enjawulo, waleetawo enjawulo. Omwoyo atuyigiriza okugasa, omwoyo gwe tuyigirize Taata okutambula nga bw'oyagala tutambule Mukama. Omwoyo w'okwetoowaza, omwoyo w'okutambula mu Yesu, omwoyo w'okutambulira mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lyo. Mukama omulungi ow'ekisa, twagala okwebaza kubanga oli naffe wano Mukama. Tukugulumiza, tukusinza kubanga osaanidde ekitiibwa, osaanidde ekitiibwa Mukama, osaanidde amatendo, osaanidde amatendo, osaanidde Yesu. Yesu omwana gw'endiga, Yesu omusumba waffe, Yesu ow'ekitiibwa, Yesu gw'omulungi, Yesu omusana, Yesu omuwonya, Yesu ekkubo ettuufu ery'obulamu. Tukukoola, yingira mu ffe, beera mu ffe. Yesu, tuyigira ku ggwe, tukwetaaga, tukwagala Mukama kubanga oli w'amaanyi, kubanga Mukama oli wa kitiibwa. Eggulu n'ensi Mukama lisinza erinnya lyo Mukama. Tukutendereza, tukusinza kubanga oli mulungi Mukama. Osaanidde omwoyo omutukuvu, osaanidde ow'ekitiibwa, osaanidde obulungi bwo Mukama. Tukwagala Mukama, jangu otuyigirize, jangu otulage ekkubo. Twagala kumanya, twagala kuyigako, twagala kutambula naawe, twagala kuyigira ku ggwe Mukama kubanga ekyo ky'otuyitidde Mukama, ekyo ky'otuyitidde. Gamba Mukama nti ekyo ky'ompitidde. Njagala kumanya, njagala kutegeera, njagala kutambulira mu ggwe, mu makubo go. Njagala ggwe era nzigulawo omutima gwange Mukama olunaku olwaleero nga neenenya obutali butuukirivu. Mukama Katonda wange nsaasira, nsonyiwa byonna bye mbadde nkola, bye mbadde ntambuliramu, endowooza zange embi, enjogera zonna embi. Nsonyiwa Mukama, amaanyi go Mukama weegali Mukama okunsaasira n'okunsonyiwa. Neenenya obutali butuukirivu bwonna Mukama. Era Mukama Katonda wange, nyamba n'okusonyiwa bonna bonna abankola obubi. Tontwala mu kukemebwa Mukama, naye ndokola mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Owooluganda, twala akaseera obeere ng'osonyiwa, ng'osonyiwa Mukama Katonda wange. Tuzze mu kaseera kano akalungi, twagala okutambula nga Yesu, twagala okutambula ng'ebiragiro bye, ng'amateeka bwe gatugamba, ng'ekigambo kyo bwe kiri Mukama. Tusonyiwa abo abatuwonoona Mukama. Taata, tusonyiwa, sonyiwa ku muntu oyo. Mwogere erinnya kubanga wooli, oli ne Katonda wo. Muloopere Mukama, mugambe Mukama, nsonyiwa ono eyanyigiriza, eyanjogerera bino, ankoze bw'ati, nankola bw'ati. Mukama Katonda wange, Mukama ono eyannimbirira, mugambe akulimbirira, mugambe oyo abadde akutaddeko olukongoolo, omusonyiwe ku mirimu gyo. Oyo akulwanyisa, oyo akunyigiriza, oyo akulooperera ebitaliiyo, ebitaliiyo, oyo akukyawa. Katolina ky'omukoze, gamba Mukama musonyiwa kubanga tamanyi kyakola, kubanga Mukama nze njagala ddembe, njagala kwetoowaza. Okusonyiwa kikolwa kya ddembe. Sonyiwa abo abakwogerako obubi, ne bayonoona bizinensi yo, ne bayonoona obuweereza bwo, ne bayonoona by'obadde okola, byonna byonna ne bifa. Naye bagamba Mukama, Mukama nsonyiwa ono, n'ono musonyiwa, naawe nkusonyiwa, n'oli musonyiwe. Sonyiwa famire yo, sonyiwa abo abakunyagako amataka, bonna basonyiwe. Bonna bonna abo abakukolimiranga, abaakukola ebikolobero ne bakutwala mu kkomera nga naye toli namusango wabula nga baagala okufiiriza. Gwe sonyiwa, sonyiwa, towa omutima gwo. Release, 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 release your heart. Bw'osumulula omuntu oba teweesibye, wejjeeko ebifundikwa kaakano, wejjeeko buli kifundikwa kyonna wabaddewo gw'obadde onyigidde n'ogamba oyo siri musonyiwa. Naye olunaku olwaleero tuzze mu maaso ga Yesu, tuzze mu maaso ga Mukama kubanga gwe tuyigako kaakano, eyatugamba nti tugoberere ebigere bye, tuyige obutuukirivu, tuyige obukkakkamu, tuyige okukakkana. Mukama
tuli mu kikolwa ekyokukakkana nga twetoowaza wansi w'omukono gwo Mukama nga twagala tubeere nga tutambulira mu mirembe kubanga okusonyiwa kuleeta eddembe okusonyiwa kusumulula olunaku olwaleero okusonyiwa kuno kw'osonyiye kukusumuludde n'ebyo bye wali osibye ebyedda bye wali osibye obadde weesibye naye mu linnya erya Yesu gamba Mukama nzize mu maaso go nga neesumulula kubanga nsazeewo okusonyiwa ate nkwebaza Mukama kubanga nange bwe neenenyezza nange onsaasidde n'onsonyiwa abooluganda ebyo bikwatagana okwenenya n'okusonyiwa n'okusaasira n'okwetoowaza okwagala muganda wo Mukama Katonda wange n'ebyo ebitasonyiika tuyambe Mukama tubisonyiwa Mukama Katonda wange nkwebaza kubanga otuwadde ekisa ekyokwenenya n'okusonyiwa era weebale nnyo Mukama kubanga owulidde okusaba kwaffe bw'ateesonyiwanga nawe gamba neesonyiwa kubanga ebiseera ebisinga Mukama bye yakusonyiwa edda bye weenenya ate omanyi obisikayo n'obijjukira n'obeera ng'otambulira mu kusibibwa n'obeera ng'otambulira mu kwesalira emisango naye gamba olunaku olwaleero mu linnya erya Yesu neesumulula mu linnya erya Yesu era njatula n'akamwa kange njatula Yesu kubanga bwe bulamu bwange yettabaaza yange gwe musana gwange Mukama onkyalidde ku mirimu gyange gwettabaaza ku mirimu gyange gwe musana oyaka n'omulisisa ebigere byange ne biraba ekitangaala maaso gange ne galaba ebyo bye mbadde siraba Bayibuli etugambye ng'etuyigiriza ti Yesu gwe musana oguyingira mu kizikiza n'ekizikiza ne kitamanya omusana we guyise n'olwekyo oyo Yesu tumwetaaga mu linnya erya Yesu gwe ali mu kkomera mu linnya lya Yesu ntuma ekigambo kya Katonda ntuma Yesu omusana saba Katonda nti omusana Mukama gunjakire mu kizikiza wano we mbadde nsibiddwa Mukama ndabe enzigi zinzigulirwewo gamba Mukama nzigulire enzigi Mukama yassa omusana mu masekkati g'abalabe bange oteeketeeke emmeeza mu maaso g'abalabe bange sabanga bwe tusaba ffenna mu linnya erya Yesu Kristo Taata oli mutukuvu oli w'amaanyi Omwoyo Omutukuvu gwaggula enzigi ezaali zisibiddwa enzigi z'emirimu gyo nga zaali zisibiddwa ng'obadde okola naye nga tolina bakasitoma nga tebajja naye mu byonna twetaaga omusana Yesu okwaka mu bulamu bwaffe kubanga kyetwetaaga obwakabaka twetaaga ekisa kya Katonda ekireeta obwakabaka gye tuli tutambulire mu bwakabaka tutambulire mu kisa eky'obutukuvu bw'obwakatonda tutambulire mu kwagala kw'obwakatonda ekigambo kyo Mukama leka kikole mu bulamu bwaffe abooluganda tusabeko nga tugamba Mukama tuleme okwegomba obwegombi ebyo bye twegomba eby'ensi tubikoze ebyo okwegomba kwaffe naye Mukama Katonda wange nsaba okubeerawo okwo okwagala kw'ekigambo kya Katonda your will be done mu linnya erya Yesu leka okwagala kw'obwakatonda kukole mu bulamu bwo kukole mu bulamu bwange kukole mu famire yo ekitangaala kimulise mu bulamu bwo mu maka go leka omusana gumulisa mu bufumbo bwo Yesu amulisiza obufumbo bwo ekigambo kya Katonda yettabaaza eri ebigere byaffe ekigambo kya Katonda gamba nti yettabaaza eri ebigere byange Mukama mmulisiza wonna ababadde ekizikiza nga siraba nga neesibye nga ntambula kukkiriza kwange nkutadde mu bantu ng'essuubi lyange ndiziise mu bantu omanyi abantu twagala nnyo okutambulira mu bukoosi naye gamba Mukama neetaaga omusana gwo ogundeetera okuyimirira nenyimirira nga bwe wampita nga bwe wantonda nensobola okuyimirira ate nensobola okuwangula embeera Mukama nkwebaza kubanga ompadde okukkiririzaamu neesiga ggwe olunaku olwaleero era sigenda kwesigama ku magezi gange Mukama neesiga ggwe sigenda kwesigama ku magezi gange sigenda kwesigama ku birowoozo byange naye ngenda kwesigama ku maanyi ag'okwagala okw'ekigambo kyo kubanga yettabaaza kubanga gwe musana Mukama nnuŋŋamye okuva olwaleero ntambulire mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lyo Mukama mpa ekisa ekyokuyimirira nentambula nga sitya wabula nga nnyimirira nga neesiga ekigambo kyo nga kyentambuliramu kyensoma emisana n'ekiro kyendowoolezaamu nga neegomba okusaba Mukama nsaba Omwoyo Omutukuvu
ansindike ng'okutambulira mu butuukirivu. Saba Omwoyo Omutukuvu olunaku olwaleero ansindike nga mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lyo. Mwoyo Omutukuvu onsukume Mukama, onsindike nga mu mikwano egyo egitya Katonda. Mukama Omwoyo Omutukuvu nuŋŋamya ntambulire mu bifo ebikuweesa ekitiibwa. Mukama Omwoyo Omutukuvu njogeze ekigambo kyo Mukama ekiweesa abawulizi omukisa ne bafuna obulamu. Mukama Omwoyo Omutukuvu nuŋŋamya mbeere nga bwe mba mpeereza, nga siweereza kulabika, nga siweereza kwenyumiririza nganze, naye nga mpeereza okugulumiza erinnya lyo Mukama, n'ekitiibwa n'ettenda Mukama bikuddire mu linnya lya Yesu. Gamba Mukama nkwebaza, sumulula amaanyi go aganneetoloola ganneebulungulule, ombeerenga kumpi Mukama, tambula nange, beera nange, tambula nange Mukama, mpe ekisa Mukama, beera nange wonna wentambulira, ne bwe manvuga emmotoka, bwe nfulume naawe, bwe nyingire naawe, ne bwe mbeera ndi ku kkubo, ne bwe mbeera ntambula, ne bwe mbeera nga nkaaba, ne bwe mbeera ndekeddwawo Mukama beera nange, ne bwe mba nga nyigirizibwa, ne bwe mba nkyayiddwa, kowoola Omwoyo Omutukuvu Mukama beera nange neetaaga ekisa kyo. Yesu omwana gw'endiga gwe neetaaga, kwetaaga mu bulamu bwange. Jigiriza okukola obutukuvu, jigiriza okusoma Bayibuli eno Mukama, ombikkule ebirowoozo byange, ntegeere, nfune amagezi, nfune okutegeera, wozzi ntegeere, kutegeere nkumanye. Olunaku olwaleero tuzze okusaba, tuzze okusinza Katonda, tuzze tukwetaaga Mukama, twetoowaza nga bwe tuzze tuyiga ku Yesu, okwetoowaza n'okukkakkana bituleetere Mukama okukulaba n'okuwummulira mu mirembe. Twebake ng'otulo tulungi era bwozzi tuzukuke era nga tulina emirembe, n'abo abatulinaanye tutambule nabo mu mirembe, betukola nabo ku mirimu Mukama. Saba Omwoyo Omutukuvu tukole nabo mu mirembe, nga tusonyiwagana, nga tubeeragana, nga twagaliziganya, nga tulina okwagala ng'okwo okwagala Yesu Kristo kwe yatuwa. Kwebaza Mukama kubanga owulidde okusaba kwaffe mu linnya erya Yesu, amiina. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Twebaziza nnyo Katonda atuwadde akaseera kano akalungi, era twagala okumusinza, twagala okusinza Katonda era nga tumusinza kubanga ye mulungi era agwanidde okusinzibwa, era nga tukoowoola Omwoyo Omutukuvu, era nga twagala Katonda ng'era tufuna ennyonta kubanga ye mulungi, tulina omufunira ennyonta. Katuyimba oluyimba olw'Omwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu ng'azze, nze siyinza kusigala nga bwe ndi. Omwoyo Omutukuvu ng'azze leero, nze siyinza kusigala nga bwe ndi. Ngambye Omwoyo wa Mukama ng'azze leero, nze siyinza kusigala nga bwe ndi kubanga asumulula byonna ebyansibo wedda Yesu, osangula amaziga gange, ayugumya byonna nze nensumululwa, nze siyinza kusigala nga bwe ndi, nze siyinza kusigala nga bwe ndi. Omwoyo Omutukuvu ng'ozze ku luno, siyinza kusigala nga bwe ndi. Omwoyo wa Mukama ng'azze leero, tetuyinza kusigala nga bwe tuli. Omwoyo Omutukuvu ng'azze leero, siyinza kusigala nga bwe ndi kubanga osumulula byonna ebyansibo wedda Yesu, osangula
amaziga gange oyugumya byonna nze nensumululwa nze siyinza kusigala nga wendi nze siyinza kusigala nga wendi nawe toyinza kusigala nga buli noli tayinza tetuyinza kusigala nga bwe tuli. Haleluya. Mukama osaanidde ekitiibwa. Tetusobola kusigala nga bwe tuli Omwoyo Omutukuvu nga waali, tetusigala nga bwe tuli Omwoyo Omutukuvu nga waali, kubanga ye bw'abeerawo tuwona, bw'abeerawo atusaasira, bw'abeerawo atujuna, bw'abeerawo atuwanirira. Awo wennyini waali, gwe gwamuwulira ku luno waali mu nzikiza awo wooli waali. Gamba Mukama weebale kubanga wooli. Entebe eyo gye yakuwa gy'otuddeko ku mirimu, Yesu waali. Mulabe nga waali ye mukwano gwo. Yesu waali, Mwoyo Omutukuvu waali, kigamba ali mu ggwe, kigamba atambula naawe, bw'osaba ali mu ggwe era ky'osaba n'akikuwa. Banaye nga twebaza Katonda kubanga ali naffe. Waliwo oluyimba lugamba njagala nkumanye, njagala nkumanye kutegeere gwe Mukama, omutima gwange gunoonya Mukama, njagala nkumanye ng'empewo mu ddungu bwenoonya amazzi ag'okunywa, omutima gwange gunoonya Mukama, njagala nkumanye, njagala nkumanye nkutegeere gwe Mukama, omutima gwange gunoonya Mukama, njagala nkumanye ng'empewo mu ddungu bwenoonya amazzi ag'okunywa, omutima gwange gunoonya Mukama, njagala nkumanye, njagala nkumanye kutegeere nze Mukama, omutima gwange gunoonya Mukama, njagala nkumanye ng'empewo mu ddungu bwenoonya amazzi ag'okunywa, omutima gwange gunoonya Mukama, njagala nkumanye, omutima gwange gunoonya Mukama, njagala nkumanye, omutima gwange gunoonya Mukama, njagala nkumanye, emitima gyaffe ginoonya Mukama, njagala nkumanye. Osaanidde kabaka Mukama, njagala nkumanye Mukama, njagala nkutegeere, njagala nkulabe Mukama, njagala ompanirire Mukama, njagala nkumanye. Tusabe tunoonye Mukama, tumumanye tumutegeere, tutambule naye mu nsi eno ejjudde obubi, mu nsi eno ejjudde obukambwe, mu nsi eno ejjudde obukaawu, mu nsi eno ejjudde ebizibu. Mukama, twagala okukumanya kubanga osaanidde, gwe omwana gw'endiga Yesu. Jangu Mukama Katonda wange, twagala okukumanya, twagala okukumanya Mukama, twagala okutegeera. Tukuyizeeko wano nga tulaba ng'oyagala twetowaze, ng'era ekyo kye kimu ku bibala eby'obukakamu. Humility. We need you, Lord. We need you, Heavenly Father. We thank you, Lord. You are the Almighty God. Only you. We need you, Lord. We need you, Father. We need you, Jesus. We need you, Holy Spirit. We need you. We love you. We love you. We love you. You are so good. You are so good. We bless your name, Lord. We bless your name. We bless your name. We give you honor and all the glory, Lord, because you are the Almighty God. Hallelujah. Hallelujah. Mukama w'amaanyi kubanga ekisa kye weekiri kaakano. Mukama w'amaanyi kubanga tumusinziza, tumusabye era waali. Hallelujah. Tumugulumiza kubanga waali. Tugenda kuddayo abooluganda
okuyiga. Twebaza Katonda atuwadde okusinza kuno era tumwebaza atuyingiza mu kigambo okuyiga wamu. Twagala tulaba abooluganda ku bigambo bye tubadde tuyiga. Lwaki twetaaga okuyiga okutegeera Yesu? Twetaaga okuyiga okutegeera Yesu kubanga Yesu atugamba tumuyigireko. Ebigambo byonna bye tulaba mu Bayibuli wano, ekigambo kyonna kyonna kye tusoma, Yesu yajja atufiirire n'afuuka omulokozi waffe kubanga bwe yatufiirira yawangula amagombe n'ayiwa omusaayi ku lulwo ne ku lwange. Naye Yesu mu bigambo bye byonna ng'atulaga nti ffe tuli matabi. Mu kigambo kye kyonna ng'agamba nti ye muzabbibu ogw'amazima. Mu kigambo kye kyonna ng'agamba nti atwagala naffe tumwagale. Twayiza ebigambo mu Yokaana, tuyiza ebigambo mu Matayo. Abooluganda, bwe tuyiga formula eya Yesu ne tumugoberera, tugenda kutambula n'emirembe. Oyinza okubeerawo kaakano nga wooli owuliriza, namwe abali mu kyaki nga muwuliriza, Mukama yeebazibwe kubanga ffenna tuyiga, nze njiga, naawe oyiga, n'oli ayiga, n'oli ayiga. Naye kye twetaaga kyeki? Kwe kumanya ekigendererwa ekyatuyisa mu Katonda, ekyatutondesa. Kakati bwe yamala okututonda ate n'atuwa omwana we omu, Yesu Kristo yekka, eyagumiikiriza omusaalaba, Yesu Kristo omu yekka, eyafa n'azuukira nga buli amukkiriza n'ayatula n'akamwa ke nti Yesu Kristo yafa n'azuukira mu bafu ng'asonyiwe era aggyibwako ebibi ng'asonyiwe. Ebyawandiikibwa abooluganda tubirina wano. Twagala tulabe obulungi bwa Mukama, twagala tutegeere obulokozi bwa Mukama buliriddawa, twagala tulabe Bayibuli kiki kyekola kyetugamba, naye twagala tulabe obulokozi bwaffe. Obulokozi bwaffe buvaawa? Obulokozi bwaffe buvawa eri Yesu. Abooluganda, tutambudde mu nsi nga tunyigirizibwa, tutambudde mu nsi nga tubonaabona, tutambudde mu nsi nga tulekebwa, tutambudde mu nsi nga tuboolebwa, tutambudde mu nsi nga mu nsi temuliimu kyegombebwa. Kakati olunaku olwaleero Katonda n'atukyalira nga bwe tubeera nga tuzze ne tutegeera Yesu, n'otegeera Yesu, n'entegeera Yesu, n'oli n'ategeera Yesu, ffenna ne tutegeera Yesu, obulamu bugenda kutwanguyira. Lwaki tuyiga ebigambo bino? Lwaki twagala okuyigako Katonda? Lwaki twagala okutegeera Mukama? Lwaki twegomba okuyiga engeri za Yesu? Kubanga obulamu buno bugenda kutufuukira ab'eddembe. Buli omu yeetaaga eddembe. Abooluganda, ekibadde kikutawaanya, ekitawaanya oli, kubanga bwe tulokoka ate twagala nnyo okusigala mu magezi gaffe, twagala nnyo okubikola nga bwe tubyagala, twagala nnyo obwesige bwaffe okubuteeka mu bantu. Si kibi, twagala nnyo okulaba abo be tulowooza nti oli alina amafuta, oli alina kabindo, wali tewali mafuta, wano waliwo. Naawe wennyini olunaku olwaleero bw'omala okutegeera Yesu, olina amafuta, oliko omukono gwa Mukama. Mukama akwagala nga bw'oli. Ekigambo kimu ky'olina okutegeera nti bw'osoma Bayibuli emisana n'ekiro, ne weegomba okusoma Bayibuli n'otegeera Katonda, ekyo kyokka kikumala okubeera nga otegeera Mukama. Era ekyo ekigambo ekibeera mu ggwe kyekigambo kyennyini ky'olina okukozesa okubeera nga kikuyamba okufuna embala y'obwakatonda n'okufuna amagezi ag'obwakatonda. Twetaaga magezi. Yesu yalina amagezi. Omugezi abeera atya Katonda. Ebigambo eby'amagezi bituwonya. Omuntu ow'amagezi awona okunyooma. Omuntu alina amagezi awona okuvuma abalala. Omuntu alina amagezi awona okukyawa, kubanga okukyawa tekukusasula. Omuntu ng'alina amagezi afuba okubeera ng'ayagala okukolagana n'abalala, ng'ayagala okuyamba, ng'alina okwagala kwa Yesu. Mu Bayibuli wano tulaba wonna we tusoma mu Matayo,
bwe tusoma mu Makko, bwe tusoma mu Lukka, bwe tusoma mu Yokaana, bwe tusoma mu Yokaana ekisooka, ne bwe tusoma ebitabo byonna ebirala, atulaga Yesu nga yayagalanga abantu. Yesu bwe tumulaba mu nkuŋŋaana wonna Bayibuli etugambye nti buli we yagendanga ng'atambula ebibiina bingi ne bikuŋŋaana ne bimwekuŋŋaanyirizaako. Yesu ng'alina abayigirizwa be, Yesu nga tayagala kuleka bibiina nga tebifunye kyakulya. Ogwo nno omukwano, ogwo mukwano. Yesu ng'ayagala okugaba, era ne waba tewaliiwo ng'ayiiya. Ogamba nti wakkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo, ogamba nti walokoka. Mu Bakolinsi 5:17 agamba nti kale oyo yennyini akkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi we aba akyusibwa. Laba ng'ofuuse kitonde kijja, ebyedda nga biweddewo nga bifuuse biki bijja, bifuuka ne bikyuka ne bifuuka bijja. Kakati question mark eri nti olaba obulamu bwo obw'omwoyo buli butya nga weekubiramu ttooki. Tubadde wano nga tuyimba ku mwoyo, tuyimba ku kigambo, tuyimba ku nnyonta ey'ekigambo kya Katonda. Owooluganda walokoka, yes, naye kati kiri gy'oli ggwe ng'omubooti, kiringa nze eno gyendi. Kubamu katooki mu bulamu bwo. Oyimiridde otya mu mbeera ey'omwoyo owa Katonda ne Katonda wo? Ebintu ebitukyamya eby'ensi eno bye tutunuulira oba bye twagala oba bye twegomba, ebyo butaliimu. Naye ekigambo ekituleetera okugoberera ebigere bya Yesu kwe kusobola okutambula nga Yesu bwe yatambulanga mu buwombeefu, okutambulira mu bibala, okutambulanga akola abalala obulungi. Awooluganda kakati wano waliwo ttooki. Ekibuuzo kiri nti otambula ng'okola bulungi eri abalala? Tugezaako okutambula nga tukola bulungi bannaffe eri abalala, oba twagala bwagazi kulaba nga omuntu omuyisiriza ddala bubi? Owooluganda kati olwaleero tugabana nga ffe abalokole. Abooluganda walokoka. Embala eya Kristo gye twetaaga, kubanga embala ya Kristo etukyusa. Nze nange ayogera wano, nsaba ekisa kya Katonda embala ya Kristo okunkyusa. Naawe wennyini tusabe ffenna embala ya Yesu kukyusibwa, ng'ebyedda biweddewo, laba nga bikoze eki, nga bifuuse bijja. Owooluganda ebikolwa eby'omubiri nga bituvaako, nga tuluubirira okukola obulungi abalala. Naye emirundi emeka gye tubeera mu bifo nga twagala kukosa bukosa abantu? Obuwombeefu n'okukakkana n'obuteefu bituleetera okuwangula embeera embi ze twagala okweyisa mu bantu, ku kyalo, mu maka gaffe, eri mikwano gyaffe, eri abaana baffe, eri famire zaffe, nga tweyambulula embala ekkooti embi ey'okwagala okubeerangawo nga tukijjanya abantu. Abooluganda olunaku oluno olwaleero tulina okusaba ne twenenya ne tuva mu kukijjanya. Ate si kukijjanya kyokka, naye ate era nakyo kukijjanya nga tulina obujja kwabo abalala abalabika nga Katonda abakolera, nga tulina competition, nga kwegamba owulira nga buli kyolabako oli kyakoze. Yes, kirungi naawe oyige, kubanga ekiri mu ggwe, ekiri mu ono si kyekiri mu ggwe.